Mukaaga ku bano bakwatiddwa nkyayaleera nga basukkumira mu ofiisi akalisolisa wa gavumenti wano mu Kampala. Kusanga Mukaaga n'ekitundu bano baggiddwa akalisolisa wa gavumenti ne batwalibwa mu kkooti ewozesa abalyake Kololo. Nga bw'eri kumpi kati enkola basukkumira mu kaduukulu ka kkooti. Kusanga mwenda bano baggiddwa mu kaduukulu kano ne boolekera kkooti gye baguddwako emisango egyekuusa kubba ssente esukka mu buwumbi buna ezaali ez'enteekateeka y'okuleeta emirembe mu kitundu ky'e Karamoja. Mu baguddwako emisango mbadde bavunaanyizibwa ku by'ensimbi Geoffrey Seremba, omumyuka we Deogratius Masigazi, so nga abalala kuliko Joshua Abaho, Barbara Asasira ne Samuel Ofungi. Mu balala era mulimu Peter Mudoyi ne Emitoni Amine. Bano baguddwako emisango 12 omuli okukozesa obubi wofiisi, okufiiriza gavumenti ensimbi ssaako obubbi. Olwo lwabwe lugamba nti wakati wa February ne June omwaka oguwedde nga bakola emirimu gyabwe, Seremba ne Masigazi bakkiriza okusasula ensimbi eri abakozi ab'enjawulo awatali nteekateeka nnuŋŋamu nga bakimanyi nti kino kisobola okuviirako okufiiriza gavumenti ensimbi. Kigambibwa nti ssente ezimu ezaabula zaali zakwanaganya emirimu egyekuusa kuza emirembe mu kitundu ky'e Karamoja, kyokka nga kino tekyakolebwa. Kigambibwa nti ssente zino zaafulumizibwanga mu bitundutundu. Joshua Abaho nga muyambi wa minisita w'ensonga z'e Karamoja Meregwet Kitutu ye yavunaanibwa dde emisango egyekuusa ku mabaati g'e Karamoja. Kkooti eragiddwa onaakomezebwawo mu kkooti olunaku lw'enkya ku misango egyasooka. In between, a jet can pick you and take you abroad. You don't appear before a chief, and I don't have a guarantee that you'll appear before me. So to be on the safest side, it is true, I will agree with council that I will issue a production warrant for you to come and appear tomorrow. Kkooti ebadde kubizibwa omulamuzi w'eddaala erisooka Albert Asimwe etegeezeddwa oludda olwabyo olukwembeddwamu Rogers Kinobe nga Geoffrey Seremba bw'atannakwatibwa. So if he doesn't come on that day, the day he comes when he has been forced to come, he will not like it the same way. The same way is how hard it will be for him most likely to get out of prison. What do you have to say as an answer to these allegations? It's not true. Omukaaga balabiseeko mu kkooti eno emisango bagyeganye nga yeseremba ebibalwa byakuntumye biyise nga yeetaagibwa okulabikako mu kkooti eno ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno. Your commissioners, your accounting officers, it would be a very big shame on the day we are soon pronounced to give you, for you to come up with some small man, who doesn't even qualify to have tea with you as your surety. We shall reject and remand you back to prison. We want these colleagues of yours you have been having tea with at Serena, these business partners, the contractor, those who have those subcontract, those who implement activities, your level. It would be very bad to bring a junior staff. Kino bategeeza nga okunoonyereza ku nsonga zino bwe kukyagenda mu maaso. Abakwate basindikiddwa mu kkomera luzira okutuusa ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno lwe banaakomawo okusaba okweyimirirwa. Kalisolisa wa gavumenti Betty Kamya aliko byayogedde okukwatibwa kw'abakungu wano okuva mu ofiisi ya Ssaabaminisita. Naye njagala kukuba omulanga ogusembayo nti abantu bano abafaanana nga betukutte emabega waabwe eriyo abanene, abantu bujjo kye bakaaba, naye abanene bakozesa bano ne bawaayo emikono gyabwe ne bateeka emikono ku ssente ffe tuziggyeeyo, ate bwaziwa mukama we yetazibusayiningira tateekako mukono, kati obuzito bwonna ne busigala ku ggwe mukene. Kyova nti bagamba IGG akwata mukene.